avalu ebintu ebimu byebikka no mwagala ebyobulamu byonna simanyi kubeera ki Katonda yakimanyi. So I love her unconditionally. Oba serebo, oba si serebo, I don't care. Yeah. So social media, they always talk. Oba olina Grace bajja kwogerako. Oba tolina Grace bajja kwogerako. Oba Grace alinani bajja kumwogerako. So obulamu bwo oba olina okukkiriza butambule nga bw'oyagala nga Katonda w'ayagala, si bantu bwe baagala. Tesobolekerawo okwagala abantu kubanga bagenda twogerako. Tuyina ffe ekyokulabirako ekisinga bakiyita Yesu Kristo. So how did you know that I was here? Oh, I'm going to kagere kagere. Thanks for my gifts. Yeah.